achali ku BBS Terefaina olutimbira saba sajja kabaka tuli maso era tugena maso nokubanga tukurukuta ye program omunala reloaded arafati musoke webya fayo nzenjirimu eranga tujja kutambula nga mpola mpola ngabuli jo ziba sawa satu okutuka kusawa zibanya wetugende de mukumura ko ngatutula kubulumbaganyi obakoleba kugwanga elimanyidwa nga era United States of America kibaita September 11 attack oba kibaitanga 11 ogwa September obulumbaganyi bakoleya ku America era nga byali ebitundu bisatu byakoleba ko obulumbaganyi ekitundu ekisoka tujjukira nti byali bizimbe bibiri byali bisinga okubanga biwanvu mu America ebiseera ebyo omanyiddwa nga Twin Towers ng'ekizimbe kimu kyali kya North Tower n'ekirala kya South Tower era nga bino byasobola okubanga bikubwa ku byo byali byetoloddwa ebizimbe ebirala awamu nga bikola omuwendo gwa bizimbe musanvu ne tulaba n'ekitongole oba awali ebyokwerinda we bisinzira mu ggwanga erya America ekizimbe ekimanyiddwa nga ekya Pentagon mu kibuga Washington biri bibadde eri mu Lower Manhattan mu kibuga ekya New York wabula nga n'obulumbaganyi olaba enkunyonyoddeko kyenyonyi yasobola okubanga yerindiggula ekigo olw'okuba nti abaagirimu tebaaganye bawambe bano kubanga bagituusa gy'erina okubanga eyolekera esobole okubanga etta abantu ate abalala kubanga bo bali bakimanyi nti bagenda kubanga bafa kale bo 44 basobola okubanga bewaayo ne bagamba nti kebafiirire abalala baleme kubanga babeera ku mawulire nga biri byali bisobodde okubanga bituukawo sobodde okubanga tumanyako ko nti abasajja bano basobola okubanga besolosa mpola mpola ne babeera nga bayingira ennyonyi ne basobola okubanga batandika okubanga bazisaasanya zikwata amakuba ag'enjawulo zigende zitomera ebizimbe ku mission ze baali babaze era nkunyonnyoddeko abaakulemberamu obubinja buno amannya gaabwe ne nkunyonnyola Muhammad Atta yali akulembedde mapayiroti bonna kubanga beegabanyamu emirundi yenna bana abawambi 19 oba abawambi 19 oba banalukalala 19 beegabanyamu ebibinja bina ne beewa omukulembeze baali bamuyita Muhammad Atta era nga ono gwe baakwasa n'okuba nti yagenda okubanga agoba ennyonyi ewambiddwa emanyiddwa nga American Airline eya flight 11 era neyasooka okubanga erumba ekizimbe ekyomumambuka wali ku Twin Tower n'ekikuba so mu bufunze tubadde tugezaako okubanga tutematema abasajja banenge ekiki gye basobola okubanga bakozesa olukujjukujju nga America bagiyise ku litalaba kakati era katusobole okubanga tweyongerayo awatali kubanga tulwa n'okubanga tuyisa akadde era abasajja nga bamaze okubanga bakukusa munnanga obusobo obusatu bwe nkugambye nga bakozesezza ng'ebigendo okubanga bayambako okulaba nga bawamba abo abali mu mitambo gy'ennyonyi zino basooka kubanga besoloza ku kisawe ky'ennyonyi oba ebisawe by'ennyonyi bino ebyali ebisatu kwe bajja ennyonyi zino era nga tutegeezebwako nti ekyaba leetera okubanga bafuna interest ku bisaawe bino zensonga ze ngenda okubanga nkuba ekisaawe ekisooka we bajja ennyonyi emu kyekimanyiddwa nga ekya Logan International Airport nga kino kisangibwa mu kibuga ekimanyiddwa nga ekya Boston ggwanga lya America ennyonyi endala bagijja ku kisaawe ekimanyiddwa nga ekya Dulles International Airport nga kino kisangibwa mu Washington DC era nga ennyonyi endala zasobola okubanga oba ennyonyi endala bagifuna ku kisaawe ekimanyiddwa nga ekya Newark International Airport mu kibuga kimanyiddwa nga oba mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya New Jersey era nga zino ennyonyi zaali zimaze okubanga zeeteekateeka nga bazipakiddemu amafuta mangi era nga zaali zigenda kubanga zikwata ekkubo zoolekera ebitundu ebimanyiddwa nga ebya California ennyonyi zino zaali tageti y'abaana abasajja era nga baali bakibala dda ndowooza mukama waabwe binadi yamaze okubanga akibagambako ensonga emu ku ezo lwaki ennyonyi zino zaali zeetaagibwa okubanga ziwambibwa era nga zaali zirina kubanga ziva ku bisaawe bino ebinene gaggadde kyakuba nti ennyonyi zino zaali zirimu amafuta agasobola n'okubanga gazitambuza wakiriko okutuuka ku ssemazinga omulala okuva mu America ogendeko ku ssemazinga omulala kitegeeza nti ku kyakafuta abasajja bano baali balina pulaani nti ddala ennyonyi zaali zijjudde tezisobola kubanga zisika kankozesa ekigambo kyakusika osobole okubanga otegeera omugaso gw'amafuta eri gwe munnanga atuwuliriza so basobola okubanga bakozesa ennyonyi zino zisobole okubanga zifuuka nga ebyokulwanyisa basobole okubanga balumba ebitundu gye baagala era okugenda okukkakkana kino kyasobola okubanga kikola nga bwe ŋŋenda okubanga nkikunnyonnyola naye nga tekinaba kubanga kikolebwa njagala kubanga kutegeezaako butegeeza nti enjogeno lwaki eyogerwako abantu obuntu abasobola okubanga bafa banalumanya ne serumanya baali boolekera okubanga bawera 13 kubanga ebitabo bitugamba abantu 229 kitegeeza kabulayo abantu nga bana rafles 13 ez'abantu abasobola okubanga bafiira mu bulumbaganyi buno obwasobola okubanga bukolebwa ku Twin Tower ne World Trade Center saako mu bitundu bya Pennsylvania kati bano bonna bwoba babaze tugattako n'omuwendo gw'abali banalukalala 19 abasobola okubanga bahijakinga oba bawamba ennyonyi zino wabulangira kwabo osobola n'okubanga omanya nti ku bantu 13 abaafa oba abakunukiza mu 13 baali bava mu mawanga 78 ag'enjawulo naye nga nabo baakwatibwa mu mbeera eno abamu nga basaabaze abamu baali ku World Trade Center bagenze kubanga banyumirwa mu kuba akafaananyi nga bonaagendako bali ku Hamu bonaagendako erugogo ebizibu ne biggwawo nasama kala tetwagala ebeere nga bibatuukako so nkutegeeza nti mu nsi 78 waakiriko ku ago gonna amawanga abantu baago kuliko abafiira mu njega eno era nga bafiira abasinga kubanga bafiira mu kitundu ekya New York
mchino cha Washington na chitundu cha Pennsylvania genyo njino jasobola kubanga zibalukira era abantu bangi abasobola kubanga buffer waburanga bobano bafira ku World Trade Center ebizimbe bire imanyidwa nga ya Twin Tower ebibiri ebyali biisemu bali bisingo kubanga biwanvu kugami cha abantu bakunukiza mu 13 bebafa kati kubana abantu kwalika abantu 12 mulusanvu munkaga mu basatu bonga bafira mu sports 2 ya World Trade Center ku North Tower ni South Tower irangenda kubanga kutemera temera moko engeri obudde je bwasobola kubanga butambula mu wakiri musawe mu abantu 10 ne 10 basobola kubanga ba fira monjegeyo kubanga wanuwo enyonyi zali bile za kuba wemu ya kube kizimbe kyo mambuka echa North Tower ne ndala ne biranga ekuba echa South Tower echa North Tower tutegera konti wakiri koko okuva ku mwaliriyonga chendamu musatu wao bachenda mu muliyo mwaliyo gwechenda mwesatu okutwa ku chenda mwenda wonenyo nyayingira wo ati ne waita wakasera no lyokonda bida ekizimbe wukiyika yika kutaka ngobuga mwana wo mtu nafa kakati mazo kubanga tulaba nti ku bantu 12 mo rusambu munkaga mbasatu abali bafide ku bizimbe bino ebibiri North ne South Tower ebya World Trade Center munange kwabo ogattako n'abasajja n'abakyala ebikumi bisatu mu 43 nga bano baali bazze kubanga bataakiriza embeera b'oyinza okuyita abazinya moto firefighters kuzikiriza muliro kwabo ogattako n'ebyokwerinda 23 nga bano baali bakola mu police eya New York City Police so ng'ate kwaliko n'abalala 39 nga ba Port Authority Police ku kizimbe ekikulemberamu ebyokwerinda n'okukuuma Amerika ne minisitule ya defense nga wetula ekimanyiddwa nga ekya Pentagon wabula essaawa zino ng'akitulako nga kabejja yamanyiddwa nga Lloyd Austin nga Secretary of Defense kino obulumbaganyo bwakikolebwako abantu 19 ne basobola okubanga bafa wabula nga ku bano ogattako n'abantu abalala 64 nga bano bo bali ku nyonyi emanyiddwa nga eya American Airline Flight 777 yasobola okubanga yo ekuba ku kizimbe kino kakati era boboga seko n'abantu abalala bafira ku nyonyi emanyiddwa nga eya United Airline Flight 93 bali abantu 44 kwabo ngugattako n'abawambe bennyini oba abawambi abaali bawambye ennyonyi eriggwe munnanga atulaba era yongera okubanga atugoberera kale ogenda okukkakkana nga munnange ensonga bwekyo bwesobodde okubanga etambula maze okubanga okunyonyola ebisawe bino n'obulumbaganyi basobola okubanga bukolebwa ku America era nga obulumbaganyi bukyasizza okubanga bubeera ku ttaka ly'eggwanga imanyiddwa nga United States of America ne bubeera nga butta n'okubanga abantu bangi bongera okubanga bajjukirwako nti basobola okubanga bafa enjege eno ku lunaku lwa nnyininnyini ng'emaze okubanga egwawo ekitongole kimanyiddwa nga ekya CIA basobola okubanga abatuula ne mukama waabwe George Bush yali omukulembeza ebiseera ebyo ne bamutegeeza nti awatali kuwannanya tumaze okubanga tukitegeerako nti obulumbaganji buno akabinja kawubadde emabega keka Al-Qaeda akakulembera Osama bin Zayed bin Muhammad bin Laden era nga tukitegeddeko butegeezi nti ayina n'abamuwagira abalala bangi nga n'ababadde emabega w'obulumbaganji buno bali bayingira mu ggwanga lya America nga wakaita wo sabiti bbiri n'ekitongole ekikettera mu ggwanga lya America munda ekimanyiddwa nga FBI kyasobola okubanga kivaayo nekyongera okubanga kibategeeza nti munnange tukitegeddeko nti ddala kituufu abasajja be bakoze obulumbaganji buno kale ogenda okakkana nga watakyali kubanga waliwo ku wannaanya America yali emaze okubanga ekolebwako obulumbaganyi ogwo gwonna omuwendo gwafa gutya kimanyi era twongera okubanga tukijjukira nti saawa zaali bbiri ez'okumakya abasajja bano Amerika baagikeera essaawa zaali bbiri n'eddakiika 46 nga zaakumakya mu budde bw'eggwanga erimanyiddwa nga United States of America abasajja abamaze okubanga bawamba ennyonyi emanyiddwa nga American Airline Flight 11 gye nakugamba nti yali evugibwa kamanda wa bano bonna Muhammad Atta yakwata ekkubo n'ebeera nga mwana watu eyolekera eggwanga erimanyiddwa nga erya America bwana watu yali evudde mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Boston nakunyonyodde engeri ennyonyi zo gye zaatambula mu Boston Los Angeles era n'ebeera nga eyolekera ekizimbe ekisinga okubanga kiwanvu ku Twin Tower kya North Tower bwetyo yasobola okubanga ekiyingira n'ebeera nga ekitomera era ogenda okukakkana nga munnange ebyaddira tebyali byangu Amerika eba ekyayongera okubanga yeebuza ku ky'ogubadde kiki ekiriwo tivi ziraga abantu bawulira okubwatuka emiranga abantu bali mu kubanga bawagamidde munda muli futi bakaaba amaziga omukka gwe batalabangako mu byafaayo bya Amerika gwongera amasomo okubanga gutuntumuka mu ddakiika ntono nnyo ziri zibadde 246 ez'okumakya mu ssaawa nga ziweze 3 n'eddakiika zaali 3 era muzaakumakya ndowooza z'eddakiika nga
17 eziyiseewo ekizimbe ekisooka okubanga kyekiwavu ku Twin Tower North Tower kikubiddwa enyonyi kiyingidde era nga gikubwa ekyokubiri nakyo nekibaluka enyonyi endala nejja eya United Airline Flight 175. America erebe kyali kwebyo bagamba tudde wano tudde wa kiki ekibaddewo babomo oba kiki kyukira ekizimbe kinene enyonyi ekiyingidde esooka n'ekizimbe era ekiddako ekya South Tower ekyomaserengeta World Trade Center nakyo kikubiddwa ebizimbe ebirongo ebibiri naye ng'abakugu ab'ebyokwerinda tebannaba kwekenneenya bawulya kibaluka tebannategeera oba ddala kituufu kiki ekibaddewo wabulanga obukamera obumulaba kikka kigenda maaso n'okubanga kitontomoka obulumbaganyi bwa mirundi ebiri kakati olwo tuvudde ku ssaawa 3:30 tuyingira ku ssaawa 3:37 era babakyali ku ebyo American Airline ennyonyi ya 177 oba Flight 77 naye yali emaze okubanga ekutta ekkubo ng'evuddemu kino kimanyiddwa ng'ekya Dulles mu Virginia Los Angeles nayo nesobola okubanga buterevu yesolosa ekizimbe ky'ebyokwerinda ekimanyiddwa nga ekya Pentagon mu America n'atandika okukunkumuka natandika okubanga akunkumuka abasajja ab'ebyokwerinda baba bakyatudde obufoofofo Bush ali ku mirimu ayina akasomero kaaliko ndowooza yali mu kitundu kya Florida we mbasera bidde batyo okumugamba nti mukama waffe America erina obuzibu era tujjukira nti yategeeza Bush oba kabona yamugamba ebigambo byali bibiri America oba bisatu America is under attack America erabika erumbiddwa wabula America tennaba kubanga ekitegeera bateze bomu ebadde mizo kiki ekituuseewo wabula bino byonna bikolebwa ampuliriza era ndaba nga tewali kyoyinza kuzza mpaawo magombe gazza tewali kyoyinza kuteeka mu bbanga tokyasobola kukuba nnyonyi kubanga zaali ziwambiddwa nga zitambudde akatundu akawerako ddala ate nga zaali nnyonyi z'abasaabaze nga nazo zijjudde abantu America eba ekyabiyita byakusaagirira Pentagon ekubiddwa wali 20 cent ebizimbe bibiri Twin Tower ebisinga okubanga biwanvu bikubiddwa kyokka abasajja babitomedde makkati bagenda okuwera nti waliwo n'ennyonyi ey'okuna naye ekyalimu abawamba eri mu bbanga eyo nno endokotoko we yazaalira embete obudde butambula tuba tuyingira mu ssaawa 3:59 bwezi tugenda kubanga tuyingira ku ssaawa 4 ekizimbe ekya South Tower ekyali kisembeddwayo okubanga kikuba nekitandika okuyiika wansi mu seconds nga 10 nga kiyiika nga vu na bifunfugu byebyongera okubanga biyiika ku ssaawa ziba ziwera 4:03 America efuna amawulire waliwo ennyonyi erimu abawambe ekwata kkubo oba ekutta ekkubo ng'eva mu kino ekimanyiddwa nga Echenwalk mu New Jersey San Francisco era nga nayo ebadde etisa abantu bayitirivu akatundu bakayita ka Shacksville mu Pennsylvania era bikaweegudde Bush awuuma eggwanga lirina emyokuuma eggwanga erisinga okuba n'amaanyi ki ekituuse ku ggwanga simu eba yaakavaawo eyo bakuba endala ntate n'ekizimbe ennyonyi mu kiyayiseemu makkati ekya North Tower wa Quality Trade Center ku ssaawa 4:28 kitandise okubanga kiyiika ogenda okukakana nga akaseera kano oba okabaze mu dakiika 12 America yali tandise okubanga eraba ku mirambo gy'abannansi baayo nga tebalinaako magezi gabataasa America n'afa abazze okutaasa ne bafa abasirikale abakuuma embeera nabo ne bafa ate n'abantu abalala abajja bafa lwa biwundu oluvannyuma lwa bino nga bimaze okuba nga biberawo sinakyo kyokka ensimbi zaagenda amaaso n'okuba nga zitokomoka ng'America eriyirira abantu ab'enjawulo okusinziira ku insurance nawe ngenda kutuukayo kino kyakoza kitya America era ennaku z'omwezi ali 13 omwezi ogwa December 2011 gavumenti y'eggwanga erya America n'esobola okuba nga efuna amawulire g'akatambi akali kateereddwa saaba nalukalala Osama bin Muhammad bin Zayed bin Laden ng'asinziira mu ggwanga erya Afghanistan ng'aseka ng'akinagguka nga yeewaana ng'agamba America nti ffe tubakubye waluma ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi gwali gwa December omwaka 2011 olukiiko lwa Congress lwasobola okuba nga lukkiriza President George Bush abeere ng'akkiriza nti olunaku lwanga 11 lufuuke ng'olunaku olwabazira mu ggwanga erya America era nga December agezaako okwolekera n'okkuba ekkoona America etandika okuba nga
etekawo enteekateeka mwenaayita okulaba ngeri iri abantu abo. N'ekino nga kimaze okubanga kibaawo, abantu bamaze okubanga bafa, tolowooza nti Amerika yakoma kwekyo okubanga efiirwa. Bw'oba ogenze ku mbeera ey'ebyenfuna, Amerika kino kyagikoseza ddala. Era mu kaseera kukisuubirwa oba kiteeberezebwa nti abantu ensimbi eziwe ddala emitwalo gya dola za Amerika 50, ndowooza wano tuba mu kawumbi nga kamu n'ekitundu oba kawumbi kamu n'obukadde nga 7 ez'eggwanga erimanyiddwa nga erya Uganda. Kiteeberezebwa nti abasajja bano abatujuze baakozesa okuba nti bakola obulumbaganyi buno, pulaani yaabwe okuba ng'eyitamu. Wabula eyo yali sayidi y'abatujju, naye ku sayidi y'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika ate kyagiyingira nnyo mu kaseera ko ng'omanya ensimbi ezisoba mu buwumbi. Kankulage, ebyafaayo bitulaga nti kiteeberezebwa okuba nti eggwanga erya Amerika lyafiirwa obuwumbi bwa dola za Amerika 123 mu nnaku ezaasooka ng'ekizimbe kya World Trade Center kyakamala okuba nga kigwa wakati wa wiiki 2 ku wiiki 4. Era nga zino zajja lwakuba nti amakampuni g'ennyonyi gaakola loss, kubanga mu kaseera ako Amerika yamala kumpi omwezi nga mulamba n'ekitundu nga tekkiriza nnyonyi kubanga zibuuka mu bitundu ebya New York n'obutundu obuliraanyeeko oba obuliraanyeewaawo. Eyo loss n'ejja. Loss endala ejjira eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika obuwumbi bw'edola za Amerika 6 nazo ne zongera okubanga munnange zigenda okulaba nga baddaabiriza ebyali byonooneddwa. Era nga tebyali ku kizimbe kyokka ekyali kiyise, wabula n'abaali bazimbawo ku bbalibbali ng'ekizimbe kigudde ebifunfugo ne bikuba ebizimbe byabwe. Amerika yalina okubanga ebaliyirira obuwumbi 6 buli wadde 123 gwegenda ng'ogatta. Obuwumbi obulala 14 nazo Amerika yakwata ekkubo n'ebeera nga ezifiirwa ngambe eza ddoola, mu kulaba nga mu kaseera ka Amerika yateekawo emitendera n'obukodyo n'okweziyiza obutujju obuyinza okubanga bwakolebwako. Ensimbi za Amerika yaziteekawo kulaba nga beegezaako okubanga beerinda, era zaayisibwa bunnambiro mu lukiiko lwa Congress. Jjukira ennaku z'omwezi zaali 14 mwezi ogwa September nga wakayitawo ennaku zaali 3 obulumbaganyi buno nga bumaze okubanga bukolebwa. Tetukomye ku ezo obuwumbi 4, waliwo n'obuwumbi obulala bwali 15 nga badola za Amerika obwo bo bwali buyambi obwayisibwa olukiiko lwa Congress bubeere nga bugenda makampuni gano ag'ennyonyi agaali gafiirwa ennyonyi zaago nga zimaze okubanga zihijackingibwa kubanga ziwambibwa. Wabeerawo n'obuwumbi obulala bwali 9 mw'obukadde bwa dola za Amerika 13 bulambirira, zo zino nsimbi zaalingamu insuwa kuliirya bulamu bw'abantu n'abo abaali bakosedwa mu bulumbaganyi buno. Era okutuuka ngenda ku mwezi zaali 30 mwezi ogw'okutaano mwaka gwa 2022 mulawundi 0 wali nga bamaze okubanga banyirizaawo n'okubanga wongera okubanga watereezebwa mu bufunze. Eyo ya Amerika bwetyo yasobola okubanga ekolebwako obulumbaganyi obukyasinze okuba obw'amaanyi ku ttaka lyayo mu byafaayo by'obulumbaganyi obw'abatujju obwakolebwa. Era nga nkunyonnyoddeko nti abasajja abamanyiddwa nga aba Al Qaida beewaana wansi w'obukulembeze bwa Osama bin Laden nga bagamba nti ffe twakoze obulumbaganyi buno. Era byasobola okubanga bimuku ebyo ebiddirira ye musajja mukulu amanyiddwa nga George Bush mwaka ogwaddako n'ogwo gwennyininyini nga guggwako okuba nti yalangirira entalo ku mawanga abiri agaali emabegawo okulaba nga gawaniridde abatujju bano. Eggwanga eryasooka eggwanga erimanyiddwa nga erya Afghanistan, wabula bano kyebaalinga babalanga kyali kyakulaba nti baabasaba Osama bin Laden Amerika esobole okuba nga emukolako ng'obuyinza bulagira bano ne babeera nga bagaana. Kale nga Amerika egamba aliyamba ku mulabe naye alifuuka omulabe. Amerika kwe kusitula ennyonyi zaayo ez'omutawaana n'eyongera okuba nga eyolekera ebitundu ebimanyiddwa nga ebye Kabul n'ebitundu ebya Abbottabad n'ebitundu ebimanyiddwa nga ebye Tora Bora mu nsozi n'egamba nti katukweyigire tujja kufuna. Eno twaliyo ddanga tulwanyisa omurasha mu ntalo z'ekinaana, tujja kudda ate tubeere nga tukuwa kankulayo. Era ogenda okkakkana lutalo nga lukulumudde emyaka egyagisobamu kumpi 16 oba 15 paka Amerika weyavaayo nga lubunani nga lisobodde kubanga ebaako omuntu gwefuna wakati ng'abantu bamaze okubanga bafa. Ekyo tekyakoma ku ekyo, era ne mwaka gwali gwa 2023 tuyingira 2024 Amerika ebimu ku ebyaddirira obulumbaganyi bwagikolebwako yasobola okubanga butereevu ekwatagana ne banywanyi baayo omwali eggwanga erya Bungereza wansi w'obukulembeze bwa Katikkiro yalimanyiddwa nga Tony Blair, ne babeera nga bakola operation yasobola okubanga munnange ejjako omukulembeze w'eggwanga erya Iraq ebiseera ebyo yalimanyiddwa nga Saddam Hussein al-Tikriti, ne basobola okubanga ne bamumumula ku mwaka gwali gwa 2024 mpaka basobola okubanga musajja mukulu ono bambi bamutirimbula naye nga bagamba nti ono yali asobodde okubanga akwata ensimbi n'aziweereza nga abatujja babonyaabonya eggwanga erya Amerika. Sina kye kyokka nti yali ayina yali akoze oba nga aguze ebyokulwanyisa eby'omutawaana oba ebiyinza okubanga bisanyaawo abantu
manyidwa nga weapons of mass destruction. Bino bigenze okubanga bituko tolwa iraka lwatuka kubanga lugwa America nga tirabye ku bya kulwanyisa bino iranga America egamba nti obolya waliwo ensobi zaakolebwa ne musajja mukulu amanyidwa nga George Bush yavayo naberanga akiriza jomoli yao cheekanga Saddam Hussein bali balungiye bwabwerere. Ejaddiri yabyo na ngenda kubanga ntandika akatambika no jebujja maso kawo nkulage egwanga lino elimanyidwa nga erya America lyakola litya okulaba nga ligenda maso n'okubanga linoonya mutujju ku mutujju mu kabinja kano akaba Al Qaeda ate ne gye basobola okubanga babakukuma. Ne nga bwe sinza kubanga kukomyawo nakusuubiza oba nakusuubiza nti mukana wange tujja kubanga twongera okubanga tutunulya kukugamu ku mawanga agasinze okubanga gabeera n'ebyokulwanyisa ebyomutawaana era ne nkusuubiza nti olunaku lwali tugenda kubanga tutunulira ggwanga erimanyiddwa nga erya Buturuki oba liyite eggwanga erimanyiddwa nga erya Turkey.